mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Amanya nzisigawa amorishiti. Namba eri wansi yakujjanjabibwa endwadde ezo zonna zonna z'olabakawo wammanga. Munnange mu mbeera bwetyo katubeere nga tulabako ko kuzimu ku mboozi ezigenda maaso mu ggwanga eya Uganda, era nkusaba otekeyo obudde bwo atumanye eggwanga erya Uganda saawa zino eno liri ku ki ky'ekigenda mu maaso. Kalo kasita asimu sanyufu ne post graffiti omuntu jijegeze maso n'okubeera nga ateekayo. Graffiti omuntu ju yagenda ku Facebook page ye oluvannyuma lw'okukola akayimba n'omuyimbi kalo kasita kamanyikiddwa nga tetunnazina, anagamba nti imagine okubeera n'omukyala w'omuntu omu kiruma kitya. Posti oji yateekayo munnange yabanga ategeeza nti nno abaali babaddeko ne kalo kasita mu kikolo eky'omukwano. Kasita ekyayongerera ddala omunyiza n'agamba nti nno ekintu ekyokono n'amaka ge akosa n'okumutira ekifaananyi kye kubanga mukazi muzadde atabyagala, era n'agenda maaso n'okubeera ng'alabula agravity omutujju ng'agamba nti ebintu byaffe byakoma kukayimba buyimba, tidi kirala kye twagenda nakyo maaso leka kulimba bantu. Kati waliwo yaliko ssentebe wasaidize eyo ekasangati ononono nga ye mwami Francis Kakoona mu myaka gya 1980 eyo. Ono omwami omugenzi kati weyafiiridde yabadde atemera mu gy'obukulu 19. Egy'obukulu 19. Ononono yagenze maaso n'okubeera nga aleka eddaame eryewunyisiza abatuuze n'okuniikiriza bonna abali saidize eyo ekasangati. Kati ono mu kulya obwa ssentebe ebiseera ebyajjira ku kaadi ya DP, ebiseera DP yali y'amaanyi akosa ne UPC. Katono yajjira ku kaadi ya DP era n'awangula obwa ssentebe. Era abadde akyogera lunywe ng'agamba nti nze bwe nfanga nsulanga mu maka gange oba munteekanga mu maka gange okumala ennaku bbiri, then olunaku olwokusatu olwaleero ne munziika. Ono agenda kubeera ng'aziikibwa saidi zeeyo e Makenke mu Kasangati. Era yalaama nti bamuziikanga mu ntaana ya ffuuti 10. Entaana gye yalaama entaana ya ffuuti 10. Kuno n'agattako nti ye tayagala bya keesi, ayagala baba bamuziika bamubikke embogo 10. Bwe babeera bamuziika bamubikke embogo 10. Osobola okumanya nti kati saawa zino buli lugogo luli wakati w'emitwalo 3.25 n'emitwalo 4. Kiregeeza nti embogo 10 obeera mu bukadde 4. Eyagamalame gakolebwa omuntu nga yeteekateeka dda n'amanya nti kano akasente kamaziika gange. Nonno omukadde ono ow'emyaka 10 mwena Francis Kakoona bwatyo yageze maaso n'okubeera nga alaama. Era olwavudde mulamu bw'ensi n'abazzukulu kusa n'abaana ne bagala maaso n'okubeera nga bateeka ekiraamo kye mu nkola. Kale nze Sega wa Morishidi.